But I can see. Njagala nnyo okwogera n'abantu be ndabako. Yes. I think in the morning you saw me walking down here. Ndowooza emisana mwandabye nga ntambulira wansi awo. I feel that people are very far away. Mpulira nga abantu bali wala nnyo. Oh yes, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you. Lift up your hand to heaven. Yimusa emikono gye eri eggulu. Lord, I submit to you tonight. Mukama njeemulukukira wansi wo akawungeeza May your k'olwaleero. kingdom come. Obwakabaka bwo leka bujje. May your will be done. Okwagala kwo kukolebwe. Open the life of thy people, Gulawo obulamu bw'abantu bo, the heart of thy people, emitima gy'abantu bo, to receive the word okufuna ekigambo, and change their life. okyuse obulamu bwabwe. In the name of Mu Jesus. linnya erya Yesu. Amen. Amiina. Open. You may be seated in the presence of God. Osobola okutuulako mu kubeerawo kwa Mukama. I'm happy again. Ndi musanyufu nate. I will communicate from here, so I will not put it here. I will communicate from here. Ngenda kwogerera wano kati sijja kuteeka muzindalo ku ekitegeeza mwongereko ku ddoboozi. Yeah, so I'm very happy tonight. Ndi musanyufu nnyo akawungezaako olwaleero. I thank God this is another day. Neebaza Katonda nti nonalo olunaku lulala. Wonderful evening that we thank God everything is going to be well. Kawungeezi kasuffu twebaza Katonda nti byonna bijja kuba mulaala. First, I want to thank God for this opportunity to stand here. Kusooka njagala kwebaza Katonda olw'amaganya guno okuyimirira wano. And the great man of God, the bishop of the house, N'omusajja wa Katonda omulabirizi ow'ennyumba eno. and his dear wife, Ne mukyala we omwagalwa. and the family as a whole, N'ab'omu maka bonna with the ng'ekitole. leadership of this ministry. Wamu n'obukulembeze obw'obuweereza buno. I believe that the love that God has begun between us Nzikiriza nti n'okwagala Katonda kwayunzeewo mu masekati gaffe is going to grow, kugenda kukula. and the best is yet to come on our way. Era ebirungi byo bikyali mu kkubo bijja. And somebody say amen. Wabeewo agamba nti amiina. It's a new beginning of new things. Ntandikwa mpya ya bintu bipya. And what God is beginning today Ekyo Katonda ky'atandika olwaleero is going to change your life. kigenda kukyusa obulamu bwo. And you never remain the same again. Era tojja kuddamu kusigala kye kimu nate. Somebody say amen. Omuntu agambe nti amiina. I want you to turn your Bible in the book of Matthew, Njagala okyuke mu Bayibuli yo mu kitabo ekya Matayo, chapter number 16. essuula ya 16. I want us to read 2 verses here, or 3 verses here. Tugenda kusomawo oba njagala tusomewo ennyiriri 17, 3, 18, and 19. 17, 18 ne 19. And Jesus answered and said unto him, Blessed art thou, Peter, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed unto thee, but my Father which is in heaven. Yesu n'addamu n'amugamba nti olina omukisa Simooni Bayona, kubanga omubiri n'omusaayi tebyakubikkulirwa ekyo wabula Kitange ali mu ggulu. And I say also unto thee, Thou art Peter, and upon this rock I'll build my church, and the gates of hell shall not prevail against. Nange nkugamba nti gwe Peetero, nange ndizimba ekkanisa yange ku lwazi luno, so n'emiryango egy'emagombe tegirigiyinza. And I'll give unto thee the keys of the kingdom of heaven, and whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven. Ndikuwa ebisumuluzo by'obwakabaka obw'omu ggulu, kyonna kyonna ky'olisiba ku nsi kirisibibwa mu ggulu, kyonna kyonna ky'olisumulula ku nsi kirisumululibwa mu ggulu. May the Lord bless his word. Nsaba Mukama w'omukisa ekigambo kye. Amen. I say, may the Lord bless his word. Ngambye nti nno Mukama w'omukisa ekigambo kye. When I came in the city, Bwe najja mu kibuga, in this town, mu kibuga kino, it's my first time to be here since I was born in this life. gwe mulundi gwange ogusookedde ddala okubeera wano kasookedde nzaalibwa mu bulamu bw'ensi eno.
So I want to thank God because allow my feet to step in this new place for the first time. N'olwekyo njagala okwebaza Katonda olw'okukkiriza ebigere byange okulinnya mu kifo kino ekirungi omulundi ogusookedde ddala. And I did not just come to visit the city or the town. Era nga sizze buzi kukyalira kibuga. I am a man of a vision. Ndi musajja alina okwolesebwa. And therefore I have a mission. N'olwekyo nina eddimu. And I came here for a mission. Era nazze wano olw'eddimu oba ekigendererwa. I believe that anyone that hear the sound of my voice today, Nzikiriza ng'omuntu yenna ng'owulira eddoboozi lyange olwaleero, and you open your spirit, n'oggulawo omutima gwo, you will get the message that God sent me to do, to deliver to you. ojja kufuna obubaka obwo Katonda bwe yansindise okuba nga mbukutuusaako. Because sometimes the things of God are not taught, they are caught. Kubanga ebiseera ebimu ebintu bya Katonda tebisomesebwa tebiyigirizibwa wabula bikwatibwa. So you catch something tonight, Kati nno bw'obaayo ky'okwatako olwaleero, and you go home with something, n'oddayo ewaka ng'olina ky'ozzeeyo nakyo, and you got to keep it well, n'ogenda n'okitereka bulungi, because the devil is going to come after it. kubanga Setaani ye ajja kigoberera. So get ready. Kati nno weeteeketeeke. Hallelujah. Haleluya. So when I arrived in the city, the man of God assigned a young man to take care of me. Bwe natuuse mu kibuga omusajja wa Katonda n'abako omuvubuka ow'obulenzi gwe yawadde obuvunaanyizibwa obw'okundabirira. And as my custom, I like to learn many things in the city. Era ng'enkola yange njagala nnyo okubaako ebintu bingi nnyo byenjiga mu kibuga. I'm a minister of deliverance. Ndi muweereza ow'okusumulula. I'm a reviver. Nkola kuweereza obw'okuzza And the obujja. Lord teaches his word by my mouth. Era Mukama ayigiriza ekigambo kye ng'akozesa akamwa kange. And I have a lot of prophetic ministries. Ate nga oba obuweereza obw'obunnabbi nnina buyitirivu. So by the grace of God, I want to learn the city. Olw'ekisa kya Katonda njagala okwekenneenya ekibuga kino nkiyige. I started to acquire from a man of God. Neetandika okubako byenfuna okuva ku musajja wa To Katonda. know how many doors or how many gates are entering into the city. Okumanya enzigi oba wankaaki ezingira mu kibuga kino ziri mmeka. Because I'm a missionary, Kubanga nze ndi mu misani, I have to be very, very careful. nina okubeera omwegendereza ennyo. Because the devil is not happy with me. Kubanga Setaani tansanyukirako. And he's not happy with you too. Era naawe bw'atyo talina ssanyu lyonna gy'oli. He has many strategies Alina enkwe nnyingi nnyo that he uses to get the people of God. z'akozesa okufuna abasajja ba So Katonda. I started to acquire the doors and the gates Kati netandika okuba nga nfuna enzigi zino that n'eziwankaaki are entering into the city. eziyingira mu kibuga. The man of God told me there are 3 gates. Musajja wa Katonda n'aŋŋamba ziri wankaaki From ssatu. north Waliwo eziva and from west ebukiikakkono and also n'ebugwanjuba, from Kampala. ne wabayo neva e Kampala. Well, I learned there are 3 doors Kati nno ne manya nga waliyo enzigi ssatu that enter into the city. eziyingira mu kibuga. Hallelujah. Haleluya. So when I understand the doors or the gates that enter the city, Kati bwe ntegeera enzigi oba ziwankaaki eziyingira mu kibuga, I want to find out the altars in the city. njagala okuzuula ebyoto ebiri mu kibuga. To know, because altars determine what is happening in the city. Okutegeera kubanga ekyoto kye kisalawo ki ekigenda mu maaso mu kibuga. So I want to learn about what is happening in the city. Njagala okuyiga ku biki ebigenda mu maaso mu I kibuga. have to identify the altars that are operating in the city. Nina okuzuula ebyoto ebikolera mu kibuga. When I learn the altars, Bwe nayize ebyoto then I'll discover the foundations oba bwe nayiga ebyoto, awo nno nja kuzuula emisingi that the devil is using to control the people in the city. Setaani gy'ali okukozesa okuba nga afuga abantu mu kibuga kino. Satan does not work without authority. Setaani takola nga talina buyinza. He looks something in your life that he has to hang in. Anoonya ekintu mu ndowooza yo ky'ayinza okwekwatako. And when he sees something in your line, Kati nno bw'alaba ekintu nga kiri mu lulyo lwo, he can hold on that and control your future. yeekwata ku ekyo n'akikozesa okufuga obulamu bwo bw'omu maaso. But tonight, I came here tonight, Naye akawungeezi ak'olwaleero nzize wano, I want to talk about the 7 types of gates njagala okwogera ku wankaaki ez'omulundi omusanvu that enter into your life. eziyingira mu bulamu bwo.
If you be a temple, bw'obanga oli yeekaalu, there is no temple without windows. tewali yeekaalu etalina madirisa, There is no temple without gates. tewali yeekaalu etalina wankaaki oba There is no nzigi, temple without door. tewali weekaalu etalina luggi oba So nzigi. you being a temple of God, Kati gwe nga yeekaalu ya you Katonda, have windows, olina amadirisa, you have gates, olina and ziwankaaki, you have doors. era olina n'enzigi. And now today, Kati nno olwaleero, this night, I want to speak about the gates ekiro kino njagala okwogera ku and the ziwankaaki windows ne ziddirisa and the doors n'enzigi that are directed to you ezo eziyingira gy'oli as a temple of God. nga yeekaalu ya Katonda. Hallelujah. Aleluya. The Bible says in this place, Bayibuli egamba mu kyawandiikibwa kye tusomye, Jesus told his disciples to sit down. Yesu n'agamba abayigirizwa be batuule wansi, And he said to them, n'abagamba, what do people say the Son of Man is? abantu ki kye bagamba nti nno omwana w'omuntu All kyali? the men misinterpret me. Abantu banzivunnula bubi. And they say, what? They say Jeremiah. Ne bagamba abamu bakuyita Yeremiya, Some of them they say one of the prophets. aba ne bamugamba nti nno mbwe oli omu ku bannabbi, Some say Elijah. abalala bagamba nti nno gwe Eriya. Then Jesus looked at them Kati Yesu n'akyuka and n'abatunuulira said, you my disciple, n'abagamba, naye ate mmwe abayigirizwa bange, you have been going with me everywhere. muzze mutambula nange buli gye I ndaga. see that you have learned many things from me. Ndaba nti nno muyize ebintu bingi nnyo ku binkwatako. Whom do you say I am? Mmwe mumpita ani? And Peter stood up Peetero n'agolokoka and he said, thou art a son of God. n'amugamba nti nno gwe oli mwana wa He said, Katonda. you are the Christ, N'amugamba gwe Kristo, the Son of the living God. omwana wa Katonda omulamu. And Jesus said, blessed art thou, Peter. Yesu n'amugamba Peetero, gwe oli wa Flesh mukisa, and blood has not revealed to you, kubanga omubiri n'omusaayi si bye bikubikulidde but my ekyo, Father which is in heaven. naye kitange oyo ali mu ggulu. Before I continue, Nga sineeyongerayo, I want to ground something here. njagala okubaako kyenzimba wano. Jesus said to Peter, Yesu yagamba Peetero I say thou art Peter, nti nno ŋŋamba nti gwe oli Peetero, and you are blessed era gwe oli wa mukisa, by getting a revelation from heaven. olw'okufuna okubikkulira okuva mu ggulu, Then he kikuweesa said, on omukisa. this rock N'agamba nti ku lwazi luno I will build my church, kwe ndizimba ekkanisa and yange, the gates of hell n'emiryango will gy'emagombe not prevail. tegirigiyinza. Now I think you can hear the mention of the word gate. Ndowooza owulira ekwatukiriza okw'ekigambo oluggi. The moment he mentioned the name church, Kavu n'ayogera ekigambo nti nno he kanisa, also mentioned the name gate. ora we yayogera ekigambo ekkanisa n'ayogera said- ekigambo ky'oluggi. He said, I'll build my church, N'agamba nzimba ekkanisa and the yange, gates of hell n'emiryango will egy'emagombe not prevail. tegijja giyinza. Jesus was talking about the revelation Yesu yali ayogera ku kubikkulirwa. that the church, Ekkanisa which the gates of hell ekyo emiryango egy'emagombe will not be able to prevail, nga tegijja kusobola is a kugiyinza. church Ye kanisa that is grounded eyo and ezimbiddwa is n'enywezebwa, built ng'enywezeddwa, and prepared ng'eteekateekeddwa by the revelation n'okubikkulirwa or by the divine knowledge okwokumanya akw'obwa from Katonda above. okuva waggulu. It is not the knowledge we acquire from books. Si kwe kumanya kuno kwofonye mu bitabo, It's not for the wise people in this world. si kwa abantu abagezi bano ab'omu nsi. The church is built on the revelation from God. Ekkanisa ezimbiddwa ku kubikkulirwa okuva ewa And Katonda, such a type of a church, era ekkanisa eringa eyo no gates of hell will be able to prevail. teri mulyango gwonna ogw'emagombe ogunaagiyinza. Now, the church is a believer, Kati ekkanisa ye mukkiriza, born again Christians, oyo omukristaayo eyalokoka omulundi ogwokubiri who n'azaalibwa, are housing the Holy Spirit, oyo nga atereka omwoyo omutukuvu mu mubiri gwe mu whom bulamu God bwe, has made them their temple. oyo Katonda gw'afudde okuba yeekaalu ye. When God is in you, Katonda bw'akulaba gwe, you are a temple of God. gwe akulaba nga yeekaalu ye. When God is not in you, Katonda waba nga you are akutunuulira, not a temple, gwe toli yeekaalu, because you are housing something different. kubanga oteresa ekintu ekirala. So look at your neighbor and tell your neighbor, Kati tunulira mulirwa naawe omugambe, I hope you have God. kansuubire nti olina Katonda.
Tell somebody else, I hope you carry God. mugambe kansuubire nti katonda omusitula mu ggwe. It is the Holy Spirit indwelling in you Omwoyo omutukuvu oyo abeera munda mu ggwe that transforming you to be a temple. yakukyusa ggwe okubeera A yeekaalu. temple of God. Yeekaalu ya katonda. Hallelujah. Haleluya. So when God is with you Kati katonda bw'abeera naawe and he have indwelling in you, nga atudde munda mu ggwe, you are his temple. awo nno obeera yeekaalu ye. But if you don't have him, Naye bw'oba nga tomulina, I don't know what type of a temple are you kati awo simanyi ggwe oli yeekaalu and nnabaki, whose temple are you. era ggwe oli yeekaalu y'ani. Definitely you are a temple. Amazima matuufu gali nti So oli if you don't yeekaalu. house God, Bw'oba nga otereka katonda mu you ggwe, are housing somebody different. bw'oba nga totereka katonda kitegeeza olina omulala gw'otereka. Another strange spirit is living in you. Omwoyo omulala ate gwe ogutategerekeka So gubeera mu ggwe. watch out yourself. Kati nno weegendereze nga Who weekuuma are you wekka. carrying? Ani oyo gw'ositudde mu ggwe? Hallelujah. Haleluya. So Jesus said, Yesu n'agamba, I'll build my church naazimba ekkanisa and the yange gates of hell n'emiryango egy'emagombe shall not prevail. tegigiyinze. So here we see the one first mention of the word gate. Kati wano tulaba nga omulundi ogusookedde ddala ekigambo ekya wankaaki oba That enzigi means- kyogerebwa. That means Ekitegeeza nti nno that they must open a gate which is against the church. Is the gates of hell. oluggi olukyasingidde ddala okuba nga lwa bulabe ennyo lwakabenje nnyo eri ekkanisa olw'eguddwawo eri ekkanisa lwe luggi oba gwe mulyango gw'emagombe. So once you are a temple of God, Kati gwe bw'oba ng'oli yeekaalu ya I katonda, want you to know njagala okimanye that the devil is not happy with you. nti no setaani talina ssanyu lyonna gy'oli, takusanyukira nako yadde. Powers of darkness are not happy with you. Amaanyi ag'ekizikiza tegakusanyukira. So this world, this time is a time of fight Kati ensi eno akaseera kano ke kaseera ak'olutalo. that you must maintain Ngo- your protection. Olina okusigaza obukuumi bwo. Then now, the verse number 3, Olunyiriri oluddako awo he says, and I will give you the keys. lugamba nti nno nnakuwa ebisumuluzo I will give you the keys of the kingdom of heaven. eby'obwakabaka obw'omu ggulu, And whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven. na buli kyonna kyonna ky'olisiba ku nsi kirisibibwa mu And ggulu, whatsoever you lose on earth is loose in na heaven. kyonna kyonna ky'olisumulula ku nsi ne mu ggulu kirisumululibwa. The key stands for access. Enzigi kitegeeza okuba nga ekintu okituukamu okiyingiramu. It open and it close. Ekisumuluzo kiggula ate ne kiggala. So he says the people that have this revelation, Kati agamba nti n'abantu abalina okubikkulirwa kuno, the temple of God, yeekaalu ya katonda, they have these keys. balina ebisumuluzo bino. He says, I give them the keys. Agamba nti nno mbawa ebisumuluzo. So again, look at somebody and tell them, you have the key. Kati kyukira muliro nawe omugambe olina ebisumuluzo. You have the key. Olina ebisumuluzo. If you want to go somewhere, Bw'oba nga olina gy'oyagala and okulaga, there's a big paddle locked there, nga waliwo kufulu ennene eggaddwawo, he gave you the key. yakuwa ekisumuluzo. You know what he did? Omanyi kye yakola? He put the devil down in heaven, Yateeka setaani wansi okuva mu put him ggulu, down here, n'amuteeka ku nsi, he followed him down, ne ku nsi he n'amugoberera, destroyed him, n'amuzikiriza, he followed him in hell, n'amugoberera he n'emagombe, defeated him in hell, n'amuwangulirayo and took emagombe, the keys n'amuggyako and ebisumuluzo, came back to life n'akomawo mu bulamu, and gave it to the church. n'abiwa ekkanisa, And he gave it to the church. n'abiwa ekkanisa. Hallelujah. Haleluya. Aha. Am I talking to somebody? Nina gwejogera naye. That is what happened. Ekyo kye kyaliwo. Because the church Ekkanisa has authority. erina obuyinza. The church Ekkanisa has power erina to amaanyi domain and okuwangula to take control n'okufuga in everything. mu byonna. The church has power. Ekkanisa erina amaanyi. Ha. I said the church has power. Ngambye nti nno ekkanisa erina Now, amaanyi. who is the church? Naye ekkanisa y'ani? You and I. Gwe nange. When we say the church has power, we mean you have power. Bwe tugamba nti ekkanisa erina amaanyi, mu ngeri endala tugamba nti no gwe olina amaanyi. You have authority Gwe olina obuyinza to bind and to loose. okusiba n'okusumulula. Because
Because you have the key. olw'okubanga ebisumuluzo obirina. He said, receive the key. agamba nti n'ebisumuluzo What you bitwale. bind on earth is bound in heaven. kyosiba ku nsi mu And ggulu what you kisibibwa. lose on earth is loose in heaven. kyosumulula ku nsi mu ggulu There are some kisumulibwa. things happening in our life waliwo every ebintu day. ebimu ebigenda mu maaso mulamu waffe We need bulijjo. to bind them. nga twetaaga And okubisiba. we lose some things to take tubeeko bye place tusumulula in bikolebwe. our cities, in our mu country. bibuga byaffe mu ggwanga In lyaffe. the name of mu Jesus. linnya erya yesu. I'm talking to the church. njogera eri ekkanisa. Now here, kati wano before I define something, nga sinabaako kyennyinnyonnyola makulu gaakyo, go to the book of Genesis. genda mu kitabo eky'olubereberye. Genesis ekitabo eky'olubereberye 28. 28. Oh, hallelujah. Haleluya. Genesis 28. olubereberye 28. Let us read it from verse 12. tandikire ku nnyiriri 12. He said, and he dreamed, and behold, a ladder set up on the earth, and the top of it reached to heaven. And behold, angels of God ascending and descending on it. n'aloota ekirooto, era laba amadaala agaasimbibwa ku ttaka, n'entikko yaago ng'etuuse mu ggulu. Era laba bamalayika ba Katonda nga balinnya era nga bakka ku go. And behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord God of Abraham thy father, and the God of Isaac, and land whereon thou liest, to thee will I give into thee. The meaning, the land which you are sleeping in, I am giving to thee. Era laba Mukama ng'ayimiridde waggulu waago, n'ayogera nti nze Mukama, Katonda wa Ibulayimu jjajjaawo, era Katonda wa Isaaka. Ensi gy'ogalamiddeko ndigikuwa ggwe n'ezzadde lyo. Now jump and read verse 16. Kati buuka osome olunyiriri 16. And Jacob woke up of his sleep, and he said, surely the Lord is in this place, and I knew not. Yakobo n'azuukuka mu tulo, n'ayogera nti mazima Mukama ali mu kifo kino, nange mbadde simanyi. And verse 17 says, and he was afraid and said, how dreadful, how fearful is this place? This is none other than the house of God, and this is a gate of heaven. N'atya, n'ayogera nti ekifo kino nga kyantiisa. Ekifo kino ye nnyumba ya Katonda ddala mazima, era gwe mulyango gw'eggulu. Now, there are two types of gate which I've already mentioned here. Kati waliwo enzigi za mirundi ebiri ezoogeddwa wano. We saw in Matthew the gates of hell. Twalabye mu Matayo oluggi olw'eggeyeeno oba And olw'emagombe. here in Genesis we see the gates of heaven. Kati nno wano mu lubereberye tulaba oluggi olw'eggulu. Now, the gate of heaven Oluggi olw'eggulu is the church. ye kkanisa. The gate of heaven is the church. Oluggi lw'eggulu ye kkanisa. And he says, God is here and I didn't know. Era agamba nti no Katonda ali wano naye mbadde simanyi. And the Bible says he was afraid. Bayibuli egamba nti nno n'atya nnyo. Everybody look at me. Forget about what's happening there. Mwenna mwenna mutunuulire ebisigadde mu byerabire. He said, N'agamba I didn't know that God is here. mbadde simanyi nga Katonda ali wano. And he became afraid. Ne yeeraliikirira n'atya. Anyone that entered the church, Omuntu yenna ayingira ekkanisa he is supposed to fear God. ateekeddwa okutya Katonda. You people, you are paying attention there. That's why I don't hear amen. Bantu mmwe ebirowoozo byammwe mubitutte eri, ensonga lwaki amiina siziwulira. That is a demon trying to take attention. Don't you understand? Ogwo muzimu gugezaako okutwala ebirowoozo byammwe mmwe temukitegeera. You know, the message I have introduced this evening is not like what I speak in the lunch hour. Obubaka bwe ndi okubanjulira akawungezi kano tebulinga obubaka bwe njogedde mu lunch hour. I am beginning to reveal the secret. Ntandika okubikkula ebyama. So the enemy must be using that body. Kati nno Setaani n'asalawo okukozesa omubiri ogwo. He said, God is here. Agamba nti nno Katonda ali wano. And I, Jacob, I didn't know.
naye nze yakobo mbadde sikimanyi. And the Bible says he was afraid. Bayibuli egamba n'atya. That means Ekitegeeza the house of God, ennyumba ya Katonda. people need to be afraid of God. Abantu bateekeddwa okutya I Katonda. said people need to be afraid of God. Abantu balina okutya Katonda. Today, in Olwaleero the church, mu kkanisa people don't fear God. abantu tebatya Katonda. They live the way they like. Batambuza obulamu bwabwe nga bwe They baagala. behave the way they like. Beeyisa nga bwe baagala. They do anything the way they want. Byonna bye bakola babikola nga bwe The fear beeyagalira. of God have reduced in the house of Ekisa ya God. Katonda mu nnyumba ya Katonda yakendeera. I pray in the name of Jesus Nsaba mu linnya erya that Yesu. you and I, being a temple of God, Iti no gwe nange kyevune tuli nti we must have the fear of God. tulina okuba n'entiisa ya Katonda. The Bible says it is the beginning of wisdom. Bayibuli egamba nti nno ekyo yentandikwa It is the y'amagezi. introduction of knowledge. Kwe kutandika kwe kwanjula okw'amagezi. He said, God is here. I didn't know. Agamba nti nno Katonda ali wano naye mbadde simanyi. And he said, this might be a house of God. N'agamba naye neteekeddwa okuba nga nnyumba ya Katonda And it is the gate of heaven. era gwe mulyango gw'eggulu. These are two types of gates are mentioned here in the Bible. Gino gye miryango egy'emirundi ebiri egyogeddwa mu Bayibuli One is wano. the gate of hell. Olumu luggi nga lwa magombe. Another one is the gate of heaven. Olwokubiri luggi nga lwa ggulu. Both of them two are in the spiritual realm. Byombi biri mu nsi ey'omwoyo. Are we together? Tuli wamu. Now, who is this church which is the gate of heaven? Agamba nti nno ekkanisa eno nga gwe ekkanisa eno y'ani nga gwe mulyango gw'eggulu. She is here Ali wano as the body of Christ. ng'omubiri gwa Kristo. She is the church. Oyo ye kkanisa Which ate is nga the gate of mukyali heaven. nga gwe mulyango gw'eggulu. And he said, I give you the keys. Era agamba nti nno nkuwa ebisumuluzo. So you now as the temple, now I talk to you individually now. Kati njogera eri gwe ng'omuntu ssekinoomu. You now as a temple of God. Gwe nga yeekaalu ya Katonda. Just like the temple of God has many doors. Ng'eyeekaalu ya Katonda bw'erina enzigi ennyingi. You also you have opening doors Naawe bw'otyo olina enzigi that are ezeggula. set direct to your heart, Nga ziteekeddwa nga ziyingira direct to your soul. zyolekeddwa eri emmeeme eyo. And you are the one that have authority Nga gw'alina obuyinza over those doors. ku nzigi ezo. Ephesians chapter 4. Abefeso essuula ey'okuna. Verse 27. Olunyiriri 27. He said, neither give a place to the devil. Setaani tomuwanga bbanga. We read it again. Leka tusome nate. Neither give place to the devil. Abefeso 4:27. So temuwanga bbanga Setaani. Paul is talking to the believers. Pawulo ayogera eri abakkiriza. He tells them you are the one that have authority to open the door to the Abagamba devil. nti nno mwe abalina obuyinza okuggulirawo Setaani oluggi. If the devil has anything to work in your life, you have given him permission to work. Setaani bw'abanga alina ky'akoze mu bulamu bwo kitegeeza omuwadde obuyinza okukikola. Are you listening to me? Mumpulira. If anything that is happening in your life and you are a believer, Byonna byonna ebikolebwa mu bulamu bwo ng'oli mukkiriza, you are the one that opened the door for the enemy to come in. gwe yaggulirawo Setaani oluggi alyoke ayingire. Because who has the key? Kubanga ebisumuluzo ani abirina? Who has the key? Ani alina ebisumuluzo? Yes, who has the key? Ani abirina? So you are Kibuuzo. the one to determine what comes in and what gets out. Kati gwe alina ebisumuluzo gw'osalawo kyekiyingira kyekifuluma. So the scripture says, Ebyawandiikibwa bigamba don't give him the devil a chance Setaani temumuwanga bbanga yadde enter omwaganya into your life. okuyingira mu bulamu Because bwo. once he enter into your life, Kubanga kasita ayingira mu bulamu his bwo, work is manifested in 3 areas. omulimu gwe gulabisibwa mu emirundi He's esatu. a destroyer, Ye muzikiriza, he's a killer, ye musi, and he's a robber. ate mubbi Am I munyazi. talking to somebody? Nina gwe njogera naye. The devil will never have mercy on you. Setaani tali kusaasira. When you give him an opportunity, Bw'omuwa omwaganya he purposes to destroy everything. akolera ddala okulaba
nti byonna So the abizikiriza. word of God said, do not give him a Kati chance. ekigambo kya Katonda kigamba tomuwanga Some bbanga. translation said, don't give him an opportunity. Ezivunula ezimu zigamba tomuwanga mwaganya. Some say, don't give him a loophole. Ezimu zigamba tomuggulira tomuwa kituli The kuyingira other mu people bulamu say, bwo. don't give him a stepping stone. Abamu bagamba nti nno tomuwa jjinja lya kutambulirako. That small opening place. Tomuwa kifo kyonna kyonna kiggula Tell your ayinza neighbor, kuyingira. close it. Muyonewo mugambe nti kiggale galawo. I can't hear people. They are following you. I don't know. If you follow her, I was waiting you to do what she said. Abadde asuubira nti mwemba temuwulira Lungereza nga mungoberera mukikole naye temukikoze kati naffe Please, tetumanyi. when a preacher says do something, do it. Because Omubuulizi bw'agamba nti baako I kyokola am kikole. led by the Spirit to say Kubanga so. mba nnuŋŋamiziddwa omwoyo okubaako I okyogere. say, tell your neighbor, Ngambye gamba muliraanaawo close that remaining door. nti n'oluggi olwo olubadde lusigaddewo Shut it up. luggale. That small door, Oluggi olwo olutono, the small window, akadirisa akatono ako shut it up. kaggalewo. Let the devil remain outside. Leka Sataani asigale ebweru. Don't give him a chance. Tomuwa mwaganya. He's a destroyer. Ajja muzikiriza. He will rob your ability. Ajja kubba obusoboze bwo. Hallelujah. Haleluya. So you are the gate. Kati gwe luggi. You have the key of the gate. Olina ekisumuluzo ky'oluggi olwo. You determine what happens here. Osalawo ki ekibeera munda mu gwe. Whenever there is a gate, Na buli awabeera oluggi there is a gatekeeper. wabeerawo omukuumi Don't w'oluggi. forget that. Tokyerabiranga ekyo. If we have a gate, Buli awabeera we geeti have a watchman, wabeerawo a omukuumi. man that takes care of the gate. Omusajja ng'alabirira oluggi. You have to identify Oteekeddwa okuzuula who is taking care of your gate. ani ali okukuuma omulyango Who gwo. stands at the gate of your house? Ani ayimirira ku mulyango gw'ennyumba yo. Who's taking care of the gate of your home? Ani akuuma omulyango gw'ennyumba yo. Where is this man taking authority or orders? Omusajja ono obuyinza oba ebiragiro abijjawa. Think about that. Birowoozeeko. Because he takes some orders. Kubanga alina ebiragiro by'afuna. A gatekeeper is supposed to take an order from the owner of the home. Asikaali ateekeddwa okufuna ebiragiro ng'abijjawa nannyini nnyumba. Is it true? Kituufu. Who is the owner of the home? Ani nannyini maka. You being a house. Gwe wabanga gwe ennyumba. Who is the owner of that house? Ani nannyini nnyumba eyo. It's Jehovah God. Ye yakuwa He Katonda. owns you. Oyo yakuje nannyini gwe. The Bible says Bayibuli egamba you are bought with a price. mwagulibwa You are n'omuwendo. bought with a price. Mwagulibwa n'omuwendo. For glorify God Kati nno mugulumize in your Katonda body. mu mibiri gyammwe. Your body is a member of God. Omubiri gwo kitundutundu ku Katonda. You are bought with a price. Gwe oli kitundutundu ku Kristo. So he owns you. Kati nno ye nannyini gwe. You are a house. Gwe oli nnyumba. He's the owner of the home. Oli ye nannyini maka And ago. there is a gatekeeper. Kati nno waliwo n'omukuumi. Your gatekeeper is called an angel. Asikaaliwo oba omukuumi wo ow'ennyumba yayitibwa malayika. He's called a guardian angel. Ayitibwa malayika omukuumi. There are angels in this life. Waliwo bamalayika mu bulamu buno. When you are not born again, Bw'oba nga tonnazaalibwa you have gwakubiri. one angel Olina malayika omu. that goes with you. Oyo agenda naawe. That angel is always before you. Malayika oyo bulijjo ali mu maaso go. Those are the people who are not born again. Abo be bantu The abatannalokoka. angel is there Malayika waali awo. and is always guarding life. Era bulijjo akuuma obulamu. Everybody say guarding life. Gamba nti nno akuuma obulamu. He guards life Akuuma obulamu. because God is a God of the living. Kubanga Katonda ye Katonda Because you are living, ow'abalamu. Kati kubanga oli mulamu. He assigned an angel Ateekawo malayika. that will take care of your life always. Anaalabirira obulamu obwo. Whether you are righteous or not. Oba oli mutuukirivu oba oli Because mwonoonyi. all of us, we are God's creature. Kubanga ffenna tuli bitonde bya Katonda. When you get saved, Naye bw'olokoka. God will send other two angels. Katonda akusindikira bamalayika One abalala will take care babiri. of your left and another one on your Omu right. okulabirira omukono gwo ogwa kkono. The omulala one ku that gwa was ddyo. with you Ono abaddanga naawe at the time before you knew Christ nga tonnaba kumanya Kristo. will get behind you. Oyo ye kati adda So amabega a wo. born again Christian Gwe
on your right. omu ali ku mukono gwa kkono omulala ku gwa And ddyo another one on your ne back. wabawo omulala ali emabegawo Because once you are born again, kubanga oba ozaaliddwa you ogwokubiri don't need the leadership of angels. teweetaaga malayika You need kukulembera the leadership of the Holy Spirit. weetaaga okukulembera okw'omwoyo That is omutukuvu why yensonga ku that lwaki angel goes back. malayika ono ava mu maaso He n'adda lets the emabega Holy Spirit take control. n'aleka omwoyo omutukuvu yeetwalira To lead obukulembeze akuluŋŋamye Remember the story of Joshua. jjukira olugero lwa yoswa When Moses died, musa bwe yafa the Lord told Joshua, mukama yagamba the yoswa angel that is going to go ahead of you malayika agenda ogenda mu maaso go after you cross River Jordan bw'onaamala okusomoka omugga yoludaani is different with the angel, the one that led Moses. ye mwawufu nnyo ku malayika eyakulemberwa musa Moses was led by pillar fire musa yakulemberwa n'empagi day and ey'omuliro night with a cloud. n'empagi ey'ekire But at the time of Joshua, naye mu biseera bya when yoswa they crossed River Jordan, bwe yasomoka omugga there yoludaani was another new angel waliwo malayika omulala omupya that was assigned by God eri ateekeddwawo to katonda lead these people to the promised land. atumiddwa okulembera abantu bano To their victory. abatwaleesuubize mu buwanguzi bwabwe And the Bible says bayibuli egamba God warned Joshua katonda n'alabula yoswa and he told Joshua, n'agamba yoswa let your people be very careful abantu bo babeere beegendereza nnyo because the angel that's going to take leadership, kubanga malayika ono agenda okufuga he has my name inside alina erinnya lyange munda mu ye and he will not pardon you when you make a ate mistake. tajja kubasonyiwe muba mukoze ensobi Resembling the Holy Spirit. we yali afaanana omwoyo The omutukuvu office of the Holy Spirit ofiisi ey'omwoyo omutukuvu is so difficult to work with. eyo si zibu ya kuggulawo That is why many people are under guiding spirit yensonga kulwaki abantu abasinga bali wansi w'omwoyo and they w'okuluŋŋamizibwa think it is a Holy Ghost. ne balowooza nti nno mwoyo mutukuvu. Okay, I'm communicating. Kati nno njogera. So you are now the temple Kati gwe oli yeekaalu and God is the owner of the temple ne katonda ye nannyini yeekaalu and there is a watchman at the gate. ate nga waliwo omukuumi ali ku I mulyango. want you, Papa and Mama, to ask yourself, Kati njagala gwe maama ne taata weebuuze if things are happening inside your home, ebintu bwe biba nga bikolebwa mu makaago, if there are people who are working negative inside your home, bw'eba nga waliwo abantu abakola obubi mu makaago mu nnyumba yo, who gave them permission to come in? ani yabawa obuyinza okuyingira mu makaago? Babuuza bamaama ne Where did the watchman get order? omukuumi oba asikaali yajjawa okiragiro. Hallelujah. Haleluya. Now I have given you the two types of gates which are spiritual. Kati mbawadde enzigi ebbiri ez'omwoyo. The church is a gate to heaven. Ekkanisa ye oluggi olw'eggulu. Gates of hell Emiryango egy'amagombe to the pit of darkness. egyo egikutwala mu bunnya obw'ekizikiza. Now we have the remaining 5 Kati ettaano zino ezisigadde tuzirina which are direct to your body. nga zo zoolekedde mubiri gwo, Your body as the temple. omubiri gwo nga yeekaalu. And now you have some opening doors. Kati nno olina enzigi ezimu ezeggula. Open your book in the book of Matthew. Gulawo bayibuli yo mu kitabo ekya Matayo. Matthew chapter 6 Matayo essula 6 verse number 22. olunyiriri 22. He said the light of the body is the eye. Matayo 6:22 agamba nti nno ettabaaza y'omubiri lye liiso. If there be thy eye be a single, thy whole body shall be full of light. Eriiso lyo bwe liraba awamu omubiri gwo gwonna gunaabanga n'okutangaala. Somebody say my eyes. Gamba amaaso gange. Say it again, my eyes. Kiddemu nate nti amaaso gange. Please shout it, my eyes. Kireekaane nti amaaso gange. Open the book of Revelation. Gulawo ekitabo eky'okubikkulirwa. Revelation chapter 3. Okubikkulirwa essuula 3. Read verse 18. Soma olunyiriri olw'18. Chapter 3 Okubikkulirwa 3 verse 18. 18. Are you there? Read it, my sister. Okubikkulirwa 3:18 agamba nti nno nkuweerera amagezi okugula gyendi ezaabu eyalongoosebwa mu muliro olyoke ogaggawale, n'engoye enjeru olyoke oyambale, era ensonyi ez'obwerere bwo
zireme okulabika n'eddagala ery'okusiiga ku maaso go olyoke olabe. Now I'm reading the last verse. The Ngenda last kusoma word. akatundutundu It akasembyeyo says, ako. and anoint thy eyes with the eye slaves, that thou mayest see. Nti n'eddagala ery'okusiiga ku maaso go olyoke olabe. Now, Kaakati the word of God said the eyes ekigambo kya Katonda kigamba amaaso are the light of the body. ly'ettabaaza ery'omubiri. Now, to me, Kati eri nze your eyes amaaso go are the gates gwe mulyango to your soul. oguyingira mu mmeeme eyo. The eyes Amaaso are gates. luggi, They are opening doors. nzigi eziggulwawo. He says, Agamba if your eyes are evil, amaaso go bwe gaba nga mabi, he said, your whole body omubiri gwo gwonna will be full of darkness. gujja kujjula ekizikiza. Look at that. Kitunuulire ekyo. Just your eyes. Amaaso go gokka, He said, if be thy eyes are evil, amaaso gokka ge mabi. then he says that you will have a darkness all over your body. N'agamba nti kasita gabanga mabi, ekizikiza kigenda kubuna omubiri gwo gwonna. Somebody say, oh God, Oba bagamba nti ayi Katonda, help me to have a single eye. nyamba mbeere n'eriiso erimu eriri awamu. Tell, oh God, Gamba ayi Katonda, help me to have a single eye. nyamba mbeere n'eriiso nga liraba wamu. Please, Jesus, Ayi Yesu, sanctify my eyes, longoosa amaaso gange, that I may not see wickedness nneme okulaba obubi that is all over in the world. obwo obujjudde mu nsi. If you want to prove what I'm saying, Bw'obanga oyagala okukakasa bye njogera, go tonight and open your television genda leero ogende oteekeko terefayina yo, and begin to watch this dancing musician, secular musician in the world. otandike okulaba abayimbi bano ab'ensi nga bazina bye bazina ebyo. Begin to watch that. Teekako ennyimba z'abayimbi b'ensi olabe When they amazina ge bazina ago. Because mostly they dance when they are half naked. Kubanga okusingira ddala bazina nga Go kyenkana bali and watch bwereere. that and watch that. Genda ddayo wako obirabe. After the program, Oluvannyuma ng'olabye, go and kneel down to pray. genda ofukamire wansi otandike Your okusaba. prayer will become a battle. Essala yo egenda kufuuka lutawo. Your body will be resisting to pray. Omubiri gujja kuwakana nga tegwagala And you will kusaba. not have access in the spirit. Tojja kubeera kutuuka Because kubanga as you look at those naked, wicked buli people, wotunuulira abantu abo bali Programs on your television, ebyo byolaba ku TV yo, demons that are in them, emizimu egiri mu bo, and devils that have sponsored them, n'amasataani agabasasulidde esente the okukola bye Freemasonic bakola, and the Sony musics, nga bwe bakola ebiyimba ebyo they jump through that screen bibuuka okuva mu mazina and ago they grip on your spirit. ne byekwata ku They mwoyo come gwo on your life ne bijja mu bulamu bwo through your eyes. okuyita mu They maaso go enter the soul biyingira mu mmeeme eyo and begin to make you hard to ne penetrate the bitandika things of God. okuleetera omutima gwo obutayagala bintu bya Katonda. The Bible says, Bayibuli egamba don't give him a permission. nti nno tomuwa bbanga. The devil is a liar. Setaani mulimba, He has frustrated many people, atobedde abantu bangi nnyo even using their abatabudde eyes. ng'akozesa amaaso gaabwe. The spirit of lust of the world Omwoyo w'okwako oba okwegomba okw'ensi always rests on the eyes. bulijjo atuula ku maaso. So if you close that eye door Kati oluggi olwo olw'amaaso singa oba and olugadde, you anoint your eyes, amaaso go n'ogasiigako amafuta, the devil will be afraid Setaani ajja kutya to come into your life through your eyes. okujja mu bulamu bwo ng'ayita mu maaso Please go. push somebody and tell them, guard your eyes. Sindika muliraanwa omugambe ggwe amaaso go gakuume, Don't look at anything. totunuulira buli kintu. Hallelujah. Haleluya. Don't look at anything. Tomala gatunuulira buli kintu. You will find a deacon in the church Ojja kusanga omuntu mu kkanisa busy somewhere like this. ng'ali bize atambuza olugalo, If you follow what he's watching, naye singa ogezaako okwekaliriza by'alaba pornography, bya buseegu,
Listen to me. mpuliriza, Every man buli musajja that is married oyo amufumbo and is watching pornography, ng'alaba ebifaananyi ebyobuseegu, that man omusajja oyo married Leah instead of Rachel. yafumbirwa Leeya mu kifo kya Laakeeri. Yatwala atali mutuufu kyategeeza. If you marry Leah, bw'obanga wawasa Leeya gwe wali toyagadde, always you will be looking around. bulijjo ojja kutunulatunula, You will still see other women ojja kulaba abakyala abalala, because Rachel was your choice. kubanga Laakeeri gwe wali But the oyagadde, devil played a game and you met naye Leah. Setaani n'akuzanya akazannyo ne wasanga Because because you are not right. kubanga wali toli mutuufu, You didn't know how to make right decision. tewamanya ngeri ki eyokola okusalawo And okutuufu. therefore, if you do wrong decision, Kati bw'okola okusalawo okukyamu, definitely you will do wrong choice. era bwe kityo n'ebinaddirira byonna by'onaakolanga okuloodako ebijja kuba Please, bikyamu. men who are in the house, Abasajja abali wano, take care of yourself. mwekuume. And let me hear that voice again. I hear some men say amen. Mpulireyo abasajja nga bagamba nti amiina. Hallelujah. Haleluya. You should be happy when I give you knowledge. Mulina okusanyuka bwe mba nga mbawa okumanya, It is combined with the correction, rebuking, and warning. nga bigattibwa wamu n'okuterezebwa n'okunonyezebwa ssaako This n'okulabula. is evil time. Bino biseera bibi, We should be very careful. tulina okuba abeegendereza The ennyo, way we behave, the way we live. engeri gye tweyisa, engeri obulamu bwaffe Because gye everyone tubutambuza, will give an account. kubanga na buli kigambo kyonna tujja The way you kukiwalako have lived in embalirira, this wicked generation. engeri gy'obaddemu wano ku nsi Lift up your right hand and say, may God help me. yimusa omukono gwo ogambe, Katonda nnyambe. The eyes. Amaaso, zimoni, amaiso. In the first letter of John, Mu bbaluwa ya Yokaana esooka, chapter 2, essuula ya 2, we are reading from verse 15. tusoma okuva ku lunyiriri olw'15. Yokaana ekisooka 2:15. He says, love not the world, neither the things that are in the world. If any man loves the world, the love of the Father is not in him. Agamba nti nno temwagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi. Omuntu yenna bw'ayagala ensi, okwagala kwa Kitaffe tekuba mu ye. Now he mentioned the lust of the flesh which is in the world. Nayogeddeko ku kwagala okwegomba okw'omubiri okuli mu nsi, oba okwagala okw'ensi. And number 2 he says, and the lust of the eyes. Kati nno n'agamba nti nno okwegomba okw'amaaso And the pride of life n'okwegulumiza okw'obulamu is not of the Father, but is of the world. tebiva eri Kitaffe naye biva mu nsi. Mu lunyolo 16. He said, the world passes away, and the lust thereof. Kubanga ensi eggwaawo n'okwegomba kwayo, But he that does the will of God abideth forever. naye akola Katonda by'ayagala abeerera emirembe How many of egitaggwaawo. you want to live forever? Bameka kumwe nga oyagala obeerewo emirembe Please, gyonna? if you want to live Agwe forever, oba oyagala obeerewo emirembe gyonna, instruction is open. ekintu omulyango muggule. There are 3 testing Waliwo ebintu bisatu wano which has been from the Genesis. ebibaddewo okuva ku lubereberye, These are the same thing that tested Eve. nga bye bintu bye bimu ebyakema Kaawa, Are the same Eva. testing that the devil brought to Jesus. Bye bintu byennyini okugezesebwa kwe kumu Setaani kwe yaleetera Yesu, And they are the same testing that are present today in our world. era kwe kugezesebwa kwe kumu era okuliwo ne mu bulamu bwaffe mu biseera bino. The only person that overcame was Jesus. Omuntu yekka eyayinza okubiwangula yali Yesu. The Bible says the Kristo. lust of the eyes, Bayibuli egamba nti nno okwegomba the lust of the okw'amaaso body, the flesh, n'okwegomba okw'omubiri and the lust of the pride of life. n'amalala ag'obulamu. Man is a spirit. Omuntu mwoyo, He has a soul. alina emmeeme, He lives in the body. emmeeme ye ebeera mu mubiri. Please understand that. Mukitegeera ekyo.
And if you know, I'm adding new knowledge. kati bw'obanga okitegeera nti no okwogerako okumanya. Yes, I know that you read the Bible. Nkimanyi nti no bayibuli ogisoma. So I'm just refreshing you again because I kati know you. ngezaako kubanga Some of you are nkujjukiza knowledgeable. bujjukiza You kubanga read the Bible every day. muli bamanyi bayibuli zammwe muzisoma buli lunaku. But one thing with the Bible, you cannot understand the word until the Holy Spirit shows you. Ekintu ekimu ku bayibuli toyinza kutegeera kigambo okuggyako nga Mwoyo Mutukuvu akikubikulidde. So the three temptations kati ebikemo bino eby'emirundi esatu were there from the beginning. byaliwo okuva ku lubereberye. They tested Eve byagezesa Kaawa and she didn't find it well. n'atakitwala bulungi. He came to Jesus, n'ajja eri Yesu, he overcame. oyo Yesu naye n'awangula. And he said, because I overcame, N'agamba kubanga nawangula, you that believes in me, nammwe abanzikiriza you nze shall overcome. mujja kuwangula. And he said, if you believe in me. Yagamba kasita munzikiriza And he nze. said, if you continue in me, N'agamba bwe munyiikirira mu nze ne you shall mweyongerera discover the truth. mujja kuzuula amazima, And the truth shall make you free. amazima ge muzudde galibafuula baddembe. Don't look at anything. Tobaako ky'otunuulira. May God help you to look at the right thing. Katonda akuyambe otunire ebyo byokka ebituufu. Oh, Jesus, help us. Ayi Yesu tuyambe. We need to enter into this New Jerusalem. Twetaaga okuyingira mu Yerusaalemi eno I know empya. that we need to have good houses. Tulina okubeera n'amayumba amalungi. We need to live a better life. Twetaaga okuba mu bulamu obusingako bwe But tulimu as we kati. continue to seek for these things, Naye nga bwe tuyongera okubanga ebintu bino tubinoonya, may the Lord help us Mukama atuyambe to be ready okweteekateeka for the rapture. nga tweteekateekera okukwakkulibwa. Kwe kujja kwa Yesu okwokubiri. Kubanga akaseera konna He can come back. akomawo. Not second coming, but for the rapture. Si kudda okwokubiri naye okukwakkulibwa. There are two things hidden. Waliwo ebintu bibiri ebikwekeddwa. The day of the rapture Lwe lunaku olw'okukwakkulibwa and you are dead. n'olunaku olw'okufaaku. So you need to work hard. Kati nno olina okukola As you ennyo continue to acquire lands, nga bwe weyongera okuba nga ofuna amataka. be very careful at your life, your position. Beera mwegendereza nnyo obulamu bwo bw'omwoyo oyimiridde otya. Let your condition of the Embeera heart be right. embeera ye ey'omutima gwo leka ebeere nga buli kadde nnongoofu. Am I talking to somebody here? Nina gwe njogera naye. Why do you think Gwe ku lwaki olowooza that Jesus said, nti Yesu yagamba it is written? kyawandiikibwa. Everybody say it is written. Buli omu gamba kyawandiikibwa. The Lord said it is written. Mukama yagamba kyawandiikibwa Do not commit adultery. toyendanga. But I, Jesus, I say to you, Naye nze Yesu nkugamba anyone bambagamba who open his eyes and look at a woman as a lust omuntu yenna anaggulawo amaaso ge n'atunula omukyala mu has ngeri has ey'okwaka, already committed adultery. oyo yamaze dda okwenda n'oyo gwayakidde. That is the grace. Ekyo kye kisa. It's not a law. It's a Si grace now. mateeka naye kati kisa. People say, oh, I'm not under the law. Omuntu I'm agamba under the grace. sikyali wansi wa the grace is higher mateeka, than ndi the wansi law. w'ekisa. Ekisa kiri waggulu okusukkuluma ku tteeka. And the grace is more strict than the law. Ate ekisa kyo kiri strict nnyo baŋŋambe nti kyo kikambwe nnyo kikwata nnyo okusinga amateeka. The law says Etteeka you ligamba have to commit the act. oteekeddwa okukikola ekikolwa kyennyini Then you will eky'obwenzi. become to the sinner. Awo olyoka obalibwa okubeera The omwonoonyi. grace says, Naye ekisa kigamba even in a distance, newankwadde ng'ali wala, inside your heart, munda mu mutima you gwo have already committed. gwe wamaze dda okukikola. Who is higher than who? Ani omuzibu, ani akaluba okusinga munne? Who is more strict? Ani omukambwe ennyo The law okusinga or the munne? grace? Etteeka oba ekisa? So when you walk under the law of the grace, Kati w'obanga otambulira wansi w'etteeka please ery'ekisa, be careful. beera mwegenderezaawo, It's more strict. kubanga lyo lyegendereza nnyo. He said, whoever look at a woman, Agamba nti nno omuntu yenna atunuulira I'm just omukazi, still talking about the eyes. ayogera ku maaso Look ge at that. tuliko Please. bambi. And these days,
mu nnaku zino ate the women put on naked. abakyala batambula bute It's nga not like olden days. ebigere It's not like olden days. tebiringa ennaku ziri ez'edda. A woman should put on Omukyala and put a mirror alina okwambala atekewo and look at themselves mira yetunulire and they say, no, this one I cannot agambe go out with it. luno siyinza lufulumiramu luno Because their conscience was judging them. kubanga ye munda mu ye ebirowoozo bye byali bimunenya It was not defiled. nga tebinnayonoonebwa ng'alaba nga kino kyayambadde tekifuluma. And they say, no, agamba this one I cannot go. kino siyinza kifulumiramu, They will be ashamed. nja kuswala. Today, leero a woman walking naked on the street, omukyala atambula bute they don't have a mu problem kkubo, with that. talina kizibu kyonna, They can walk anyhow. atambula nga bw'ayagala gwe alaba mwomanya. To make the matter worse, ate n'okubyonoonera ddala even in the church, ne mu kkanisa people can come, those who are leaders, even praise and worship, they can put on naked on the stage, on the stage. abantu bajja ne mu kkanisa ate abakulembeze ate abasinza n'abateneza ne balinnya ku katuti nga bali buteerere And they dance a secular dance. ne bazina amazina ag'ensi, They dance the world style bazina dance. amazina ag'ensi. And when you talk to them, Kati bw'oyogera gye bali they will tell you, nga bajja kugamba we did not have any description the way David danced. effe tetwalina ngeri yonna Dawudi yazina They will atya. tell you, David danced until the clothes was Bajja out. kugamba ye Dawudi yazina okutuusa engoye bwe But let me ask zamuvaako. you, naye kankubuuze, Do you know that David was a fornicator? bw'okimanyi nti Dawudi yali mwenzi? If you behave like David, gwe wabanga weeyisa nga Dawudi, the anointing of David will fall upon you, amafuta ga Dawudi gajja and you become kugwako, a fornicator. ojja kufuuka mwenzi. That is why many musicians are fornicators. yensonga lwaki abayimbi abasinga beezi. Hey! Please Eh, understand who you are following. tegeera ani gw'ogoberera. Are you following Jesus or you are following David? ogoberera Yesu oba ogoberera Dawudi? David was a murderer. Dawudi yali mutemu David musi. was a fornicator. Dawudi yali mwenzi. Are you listening? owulira? And when he died, bwe yafa he went to hell. yagenda mu Geyeena. Let me say it again. kakiddemu nate. When David died, Dawudi bwe yafa he went to hell. yagenda mu Geyeena. All that followed David, bonna abagoberera Dawudi ask yourself, mwebuuze, tulagawa? I know nkimanyi there are people who read the Bible here. waliwo abantu wano abasoma Bayibuli. I can't come here to play games with old people and mature people like this. siyinza kujja wano etandika okuzanya obuzannyo n'abaana Let me say it abatabakulu again. gammwe. Let me say it again. kakiddemu nate. When David died, Dawudi bwe yafa he went to hell. yagenda mu Geyeena. I spoke that in a pastor's meeting. ekyo nakyogera nga tuli mu lukuŋŋaana And they olw'abasumba say, wow, ne bagamba mama David went to hell. Dawudi yagenda mu Geyeena. So you people that encourage people to follow David, kati mwe abantu abakubiriza abantu bagoberere Be very careful. Dawudi mwegendereze. okay, kale open the book of Acts. gulawo ekitabo eky'ebikolwa eby'abatume. Let's prove what I'm saying. leka tukakase kino kye njogera. If David went to hell, obanga Dawudi yagenda mu Geyeena. hallelujah. Haleluya. Let's look at Acts. ebikolwa eby'abatume. Oh, Jesus. ayi Yesu Help your people. yamba abantu bo. I will show you a scripture. njagala kulaga ekyawandiikibwa wano bwino. Oh, Jesus Christ. ayi Yesu Kristo. May God fulfill our life and may God guide us. nsaba Katonda ajjuze obulamu bwaffe abutuukirize. I want to show you this scripture that proved the direction of David. njagala okulaga ekyawandiikibwa kino ekiraga ekkubo Dawudi lye yatwala. Are you there? Acts 13. ebikola by'abatume essula ya 13.
Read with me verse number 36. soma nange olunyiriro lwa 36. This is my Bible. Follow your Bible. goberera bayibuli yo eyange bweti bwegamba. For David, after he had served his own generation by the will of God, fell on a sleep and was laid unto his fathers and saw corruption. Ey'Oluganda egamba kubanga Dawudi bwe yamala okuweereza mu biro bye nga Katonda bwe yateesa, ne yeebaka n'ateekebwa eri bajjajjaabe n'avunda. 37. Naye oyo Katonda gwe yazuukiza teyavunda. Kitegeeza yavunda. Does your Bible say the way my Bible say? I'm asking the people of God. Mbuuza abantu ba Katonda. Do you hear the way I read it here? Do you hear it? Gw'okiwulira engeri nze gye nkiwulira nga nkisomye wano mu Is it in your Bayibuli Bible? kiri mu Bayibuli yeeyo. Verse 36. Kasoma For David, after he had served his own generation kubanga Dawudi bwe yamala okuweereza mu biro bye by the will of God, nga Katonda bwe yateesa, he was not doing his own will. yali takola kwagala kwe, He did the will of God until God was happy with him. ye yakola okwagala kwa Katonda okutuusa Katonda bwe yamusanyukira. And God said, Katonda n'agamba David has a heart like me. Dawudi alina omutima ng'ogwange. God was very happy with David. Katonda yasanyukira He Dawudi. gave a testimony about the condition of the heart of David. N'amuwa n'obujulizi obukwatagana ku And the ngeri Bible said, y'omutima gwa after he has Dawudi. served his generation, Bayibuli egamba oluvannyuma ng'amaze By the will of okuweereza God, gwe mu kwagala kwa Katonda, he fell asleep. ne yeebaka. That means he died. Ekitegeeza nti n'afa. And after he died, Naye oluvannyuma the ng'afudde, Bible says he was gathered with his people. Bayibuli egamba yateekebwa wamu ne Meaning- bajjajjaabe. Meaning he joined his relatives, Ekitegeeza yagenda bajjajjaabe gye his baali. grandpapa, Bano bajjajjaabe, his people. abantu be. And the Bible says, Bayibuli egamba after meeting his people, oluvannyuma ng'avudde mu bantu be, he saw corruption. He went to hell. yalaba okuvunda. Ekitegeeza nti yagenda The mu word Geyeena. corruption Ekigambo okuvunda means destruction. kitegeeza okuzikirira. Now, what is destruction? Kati okuzikirira kye ki? Do we have destruction in paradise? Tulina okuzikirira mu ggulu Do we eyo. have instruction in heaven? Tulinayo okuzikirira mu ggulu. Destruction is only in hell. Okuzikirira kusangibwa wamu wokka And the mu Bible Geyeena. says, Bayibuli egamba when he has done the will of God, bw'abanga bwe yakola okwagala kwa his Katonda, days expired. ennaku ze ne ziggwako, He died. n'afa, He joined his own people n'asisinkana bajjajjaabe, and he went to hell. n'agenda mu Geyeena. And because Naye kubanga God promised him Katonda yali amusuubizza that he will have mercy on David nti ajja kusaasira Dawudi, when he went to hell, oyo yagenda mu and he magombe has been in the service of God. ng'abadde mu buweereza bwa Katonda. God marched from heaven Katonda n'atambula okuva mu and ggulu went to hell n'agenda mu Geyeena, and picked David n'ayondayo Dawudi, and he brought him in the paradise n'amuleeta mu bwakabaka because of who he is ku lw'ekyo and kyali because of what he have ne done. ku lw'ekyo kyakoze. May God help you Katonda to akuyambe remain in the will of God. osigale mu kwagala kwa Katonda. David doing the will of God, Dawudi yakola kwagala kwa he Katonda, tested hell, n'alozaako ku but magombe, God have mercy on naye him. Katonda bandi n'amusaasira. That's why Yasanga ku lwaki even Bartimaeus, n'aba Batimaayo when he wanted Jesus to help him, bwe yagala Yesu okumuyamba, he called the God of David. yagamba yayita mutabani He wa said, Dawudi, Jesus, yagamba Yesu thou son of David, mutabani wa Dawudi, have mercy on me. onsaasire. It is only David Dawudi yekka whom God promised to give mercy. Katonda gwe yasuubiza Even okusaasira. if I pray to you today, Neweekusabira olwaleero, I will say this. nja kugamba kino: Let the God of David Katonda wa Dawudi have mercy on you. akusaasire. I say, God of David, Ngamba nti Katonda wa Have mercy on Dawudi you. akusaasire in the name of mu Jesus. linnya erya Yesu. The masses we are experiencing every day in the morning.
okusaasira kwe tufuna bulijjo buli ku makya It was promised to the people that serving and living the will of God. kwasuubizibwa abantu abo bokka abaweereza katonda era nga basigalira mu kwagala kwa After he katonda has served his generation oluvannyuma ng'omaze okuweereza omulembe by gwo the will of God, olw'okwagala kwa katonda the Bible says he died bayibuli egamba yafa and he joined his people neyegatta ku bantu and be he saw corruption. n'alaba okuvunda But God had mercy on David naye katonda yasaasira dawudi and he brought him. n'amugjayo. Hallelujah. Haleluya. Am I communicating with somebody? nina gwe njogera naye. Now, today, this night, the one that gave me mic did not tell me what time I finished. kati ekiro ekyolwaleero omuntu eyampadde omuzindalo teyaŋŋambye maliriza ssaawa mmeka. I have 4 doors remaining, nina enzigi 4 ezisigadde which are the gates. nga ze nzigi. What time? How many minutes remaining? nsigazeeyo eddakiika mmeka mu nnyambeko? Remaining 20. Yes. Okay. I can Dakika expound one gate. tusobola okugirayo oluggi lumu. Hallelujah. Haleluya. Somebody say the mouth. omuntu agambe nti nno Say the mouth again. omumwa mudomo Say the mouth. omumwa. The mouth is on the body, which is your temple. omumwa guli ku mubiri gwo ng'omubiri eyo ye yeekaalo. It is a gate. luggi It is a door. mulyango ate ye wankaaki. Whether you believe it or not. kikkirize kigaane So you better believe. naye kyali kuyambye n'okkiriza. Anything you see teaching here, ekintu kyonna ky'ondaba ng'asomesa wano I've done proper research. mmaze okukinoonyerezaako obulungi. I speak to you in experience. njogera gy'oli nga bye njogera nabiyitamu. I speak to you in knowledge. njogera gy'oli nga mbimanyi And I speak to you by revelation. era njogera gy'oli mu kubikkulirwa. I have more than 25 years in ministry now. nina emyaka giwera 25 n'okusukkawo mu buweereza. I've seen the power of God working in my life. ndabye amaanyi ga katonda nga gakolera mu bulamu bwange. And the Bible said, them that trust in him will never be put to shame. bayibuli egamba ti nno abo abamwesiga tebaliswazibwa. David said, I was young, and now I'm old. I've never seen a righteous man being forsaken. dawudi agamba nali muto kakano nkuze naye sirabangayo omutuukirivu ng'alekeddwawo. Guard yourself. weekuume. Take care of the gates of your house. kuuma labirira nnyo emiryango egy'ennyumba yo. Understand the watchman that are standing at the gate. tegeera omukuumi oyo ayimiridde ku luggi. If you have sickness, bw'oba olina obulwadde, diseases, ebirwadde, nnyimbe, ask yourself, weebuuze who is standing at my gate? ani ayimiridde ku luggi lwange ng'asikaali. Because when health knocked at your door, kubanga when health obulamu we bwakonkona ku luggi lwo knocked at your door, lwajja ne lukonkona, the watchman say, who are you? omukuumi n'agamba gwani? And I am health. nze bulamu I've obulungi. come to strengthen this honor of this building. nzize okunyweza okuzzaamu amaanyi nannyini nnyumba eno. And the watchman say, no, asikaali n'agamba no, you are not supposed to enter here. gwe tegirina kuyingira wano. And HIV comes siriimu bw'ajja and say, Odi, n'akakona koodi abeeno and then who are you? n'agamba gwani I'm ani HIV. I'm HIV AIDS. nze ndi siriimu. Please come in. Come in. bambi yange Come in. zisanyuse kulaba. Odi, odi who are you? gwani? I'm poverty. nze bwavu. Come in, come in, zisanyuse ziraba. Please, Odi, kodi who are you? gwani? I'm an opportunity of business. nze ndi mwaganya gwa kukola business. You are not supposed to enter here. gwe tezirina kuyingira wano. This is what is happening. kino kye kigenda mu maaso. Somebody is closing your opportunity at the gate waliwo omuntu ali okuggala omwaganya gwo ku and luggi opening the gate for something that you don't like ng'aggulirawo oluggi ebintu ebyo by'otayagala to locate in your life. okuyingira mu bulamu bwo. So if something is happening negative, kati webanga waliwo ekintu ekibi ekigenda That mu you don't maaso like. ky'otayagala, ask your neighbor buuza mulirwanaawo and ask yourself, naawe weebuuze who is standing at the gate? ani oyo asikaali kyo yayimiridde ku Where is mulyango my gwo? watchman getting order omukuumi wange ebiragiro abijjawa to open the gate or to close? okuggulawo oluggi oba okuluggala. I want to finish with this. njagala okumaliriza na kino. The mouth. omumwa Your mouth is a gate. omumwa gwo luggi. The word of God says in the book of Proverbs 13, ekigambo kyakira kigamba mu ngero 13, a man shall fill his belly omusajja anajjuzanga olubuto lwe by the fruit of his mouth. n'ebibala ebyakamwa ke.
what you feel around your life ekyo ky'ojjuza mu bulamu bwo with your mouth, n'akamwa ko it is a gate. luba luggi. Because when you open your mouth, Kubanga bw'oggulawo akamwa ko, what you say ky'oyogera goes to be framed kigenda to determine what will happen to you. okukubisibwamu okulaba kiki ky'onaabeera. When you say, I better die, Bw'ogamba nti mazima nze the naalifudde, spirit of death goes ahead of you omwoyo w'okufa akwesooka and begin to dig grave n'atandika okusima entaana to make sure that you die. okukakasa nti ofa, nti wayogedde nti singa nfa. You see? Okiraba? Please, I'm giving you knowledge here. Bambi nkuwa okumanya wano. What you say is very important. Ebyo by'oyogera bikulu nnyo. Because even God Kubanga ne Katonda will do exact what you say. ajja kukola kyennyini ekyo ky'oyogera. So ask yourself, Kati weebuuze, how do you talk every day? buli lunaku oyogera otya? Because you can change your life by your words. Kubanga osobola okukyusa obulamu bwo ng'okozesa You can ebigambo bless byo. your life by your Osobola okuwa words. omukisa obulamu bwo ng'okozesa ebigambo byo. You can open doors by your words. Osobola okuggulawo enzigi ng'okozesa ebigambo byo. And you can close doors by your Ate osobola words. n'okuggalawo enzigi ng'okozesa ebigambo byo. Matthew 12, Matayo 12. 33 says, 33 agamba. Matthew 12, 33 says, Matayo 12:33. he says, either make the tree good and its fruit good, or else make the tree corrupt and its fruit corrupt. For the tree is known by the fruit. Oba mufuule omuti omulungi n'ebibala byagwo bibe birungi, oba mufuule omuti omubi n'ebibala byagwo bibe bibi, kubanga omuti gutegeererwa ku bibala byagwo. So here he is speaking about the words that flow from your mouth. Wano yali ayogera ku bigambo ebifubutuka okuva mu kamwa ko. In verse 34 he says, oh, generation of vipers, how can ye speak or be evil, speak good things? For out of abundance of the heart the mouth speaketh. Olunyala 31 agamba, mwe abaana b'emisota muyinza mutya okwogera ebigambo ebirungi nga muli babi, kubanga ebyo ebijjula mu mutima akamwa byekoogera. A good man out of the treasure of a heart bringeth forth good things, and an evil man out of the evil treasure bringeth forth evil things. Omuntu omulungi ebirungi abijja mu tterekero lye eddungi, n'omuntu omubi ebibi abijja mu tterekero lye ebbi. Now look at the conclusion of these two verses. Kati luliriza okumaliriza kw'ennyiriri zino ebbiri. He said, but I say unto you, Era mbagamba that every idle word that a man will speak, they shall give an account thereof in the day of judgment. nti buli kigambo ekitaliimu abantu kye boogera balikiwoleza ku lunaku olw'omusango. 37. For 37. by your words thou shalt be justified, and by your words thou shalt be condemned. So, kubanga ebigambo byo bye birikuweesa obutuukirivu, n'ebigambo byo bye birikusinza omusango. Don't use your mouth just like that. Akamwa ko tomala gakozesa fwa. Know the time to speak and the time to be silent. Manya ddi olw'okwogera na ddi w'olina okusirika. Understand what to say and what not to say. Manya ki ky'olina okwogera na ki ky'otalina kwogera. The miracle is on your lips. Ekyamagero kiri ku lulimi lwo, ku mimwa The gyo. Bible says the power of life and death lies on the tongue. Bayibuli egamba amaanyi ag'okufa n'obulamu gali ku lulimi lwo. And the way you use it Bw'olukozesa will determine what happens to you. kijja kusalawo ekinaakubaako. Your mouth carries your miracle. Akamwa ko keetisse ekyamagero kyo. Hallelujah. Haleluya. Your mouth can open door. And your Akamwa mouth ko can close kayinza door. okuggulawo enzigi ate ke kamo kayinza okuggalawo oluggi. You can change the character of your people by your words. Oyinza okukyusa embala y'abantu bo ng'okozesa ebigambo byo. What do you think? Gw'olowooza otya? If my wife will cook bad food or food in a negative way, Mukyala wange singa afumba emmere mu ngeri etali nnungi olumu not delicious, nga tempoomedde, when I sit down to eat, I say, I'll bless the food in Jesus' name. naye bwe ntuula wansi okulya ne ŋŋamba emmere eno ngiwa omukisa mu linnya erya Yesu, But I don't cast out demons. naye nga sigobyemu mizimu.
Because whoever cast out demons, the food of his wife, he does not trust his wife. kubanga buli agoba emizimu mu mmere ya mukyala we kitegeeza mukyala we tamwesiga ayinza okubanga emizimu yagiyisiza Yes, paka mu I'm mmere. right. Just Ndi bless the food. mutuufu gwe Some emmere people say, gyebamukisa. I disconnect every powers here Abantu bagamba buli maanyi agali mu mmere eno nga kutula because they are afraid of their wife. kubanga beeraliikidde nti gaalibanga They don't gavudde trust mukyala we ne gadda mu mmere tebasiga No. mukyala we. They can kill them. Bajja kubatta. So, please, if you trust your wife, bless the food. Obanga mukazi we omwesiga don't giwa bind omukisa demons. emizimu togisiba There gwe is giwa no food in omukisa. the demons in the food of your wife. Tewali muzimu mu mmere ya mukazi wo. Hallelujah. Haleluya. Mwesige nti Appreciate akolera God and birungi. eat. Weebaze Katonda gw'olye. If the food be not delicious, Emmere bw'ebanga tewooma and I will say, ne ŋŋamba I bless the food. mpa omukisa When I emmere begin eno. to eat, I say, it tastes so Bwe ntandika delicious. okulya ne ŋŋamba The ng'ewooma. food is so good. Mazima emmere ngo Please ŋŋanuuki. continue like that. Bambi weeyongere bw'otyo. And she know herself that it was not good. Naye ye yennyini ng'akimanyi nti bambi teyabadde nnungi. My words Ebigambo byange will provoke her bijja to kumusiikuula do better. okukola okusingako. Are you listening? Okiwulira ekyo? The reason why I will stand here and I will tell you, all of you, you are blessed, Ensonga lwaki nja kuyimirira no bagambe nti mwenna muli ba mukisa is because kubanga my words have authority. ebigambo byange birina obuyinza. If I tell you, you are blessed, Bwe kugamba nti oli wa mukisa and yet you have been living in a curse, ng'obadde otambulira mu kikolimo and I tell you, you are ne blessed, kugamba gwe oli wa then you mukisa, tell me, I receive it, naawe n'ogamba and you nkitwala say, Amen. n'ogamba amiina, God will follow that, Katonda ajja kugoberera and you will ekyo, turn your curses into a blessing. ajja kukyusa ebikolimo bya bifuula omukisa. Words create life. Ebigambo bitondawo obulamu. Yes, I'm telling you, Weewaawo bagamba the importance of speaking positive things omugaso gw'okwogera ebintu ebirungi is because of creating your world. olyoke osobole okutonda okwetonderawo ensi yo Hallelujah. ennungi. Haleluya. So you need to learn to talk positively. Kati nno olina okuyiga okwogera mu ngeri ennungi eri positive. A lady defile herself, her face, with this makeup. Omukyala feesi ye nga agirungiya ne make-up. She happened to apply those makeup that come from the pit of darkness. Singa ateekako make-up eva mu bwakabaka obw'ekizikiza, And it was affected her until there was swole everywhere. waliwo Swelling. omukyala eyakozesa make-up ng'ava mu kizikiza The face was destroyed feesi ye neeyonoonebwa and dropping some waters everywhere. nga mulimu amazzi agava mu mpimpu ezo. And she was covering herself Kati nga yeebikkirira until you think she's a ninja. okutuuka bwe walowooza nga nti ono yali mu mafiya ninja. Please, I advise you ladies, Bambi abakyala mbakubiriza stop applying makeup without praying God. mulekeraawo okozesa make-up nga temusoose mumusabira. Remain the way you are. Sigala nga bw'oli You nakyo are fearfully wonderful man. tondebwa mu ngeri ey'entiisa. Don't destroy your body Omubiri gwo togwonoona by the things from the pit of darkness. n'ebintu ebiva mu bunnya obw'ekizikiza. Please, Bambi this woman destroyed herself mukyala ono bambi yeeyonoona because of makeup. ku lwa make-up. So when she came to my office, I told her, Bwe yajja mu ofiisi yange ne mugamba after prayer, nga tumaze okusaba, remove this cuff. kino kano akatambaala akakaaya You must kagyeko, open your face olina okubikkula feesi and yo, everybody see your face buli omu alabe feesi yo, and learn a lesson abeeko ne kyayiga that they will not just play games with the makeup. nti tebajja kumala gazannyira ku make-up. Some of the ladies that don't have even this one, Abamu ku bakyala abatalina na they bwamabega apply makeup basiigako ebizigo bya until fako these things become basobole problem. okufuna ku fako. We see it happening everywhere. Tubiraba wonna nga People are bikolebwa defiling and destroying their own body. nga bayonoona emibiri gyabwe bokka. A man will love you the way you are. Sajja waba I wakwata say, a man will love you the way you are. kandi omusajja anaakwagala ajja kwagala nga bw'oli. Be yourself. Beera ekyo ky'oli. God will send a man. Katonda ajja He kusindikira will love you the way you are. ajja kwagala nga bw'oli. Somebody shout yeah. Agamba ye. Yes. No matter who you are,
si nsonga oli otyo Where gwani you are, you Engeri- please somebody somewhere. engeri gy'olimu erina gwesanyusa awantu Not all women are beautiful to every si man. buli bakazi nti buli musajja abalaba omusajja You wamulaba only beautiful to the man that loves you. oli mulungi eri omusajja oyo yekka akwagala Of course, all women are attractive. abakazi bonna basikiriza But I can't look at a woman and tell her you are beautiful. naye siyinza kutya mukazi ne mugamba oli mulungi Because if you tell a woman you are beautiful, kubanga bw'ogamba omukazi nti oli mulungi she begin to think something ajja different. kutandika okubaako ebirala byalowooza Please, mugye born again men, abasajja abalokole if you want to encourage that woman, bw'oba oyagala okuzzaamu and amaanyi she is omukyala not oyo your wife, nga si mukyalawo tell her you are smart. mugambe bambi onyiridde onyumye Don't say you are beautiful. No. omugamba ati nno oli mulungi Are you listening to me? obulungi bwawukana ku kunyuma Tell the lady you are smart. omukyala mugambe onyumye onyirira Not you are beautiful. naye tomugamba nti oli Because mulungi beauty is in the eye of the builder. kubanga obulungi buli mu mikono gy'oyo Do you build her? abutudde Do you build her? gwe gwamusitula oba Why are you gwamuzimba? telling her you are beautiful? lwaki omugamba nti oli mulungi Somebody else have paid the price for her to be omuntu like that. yamusasulira omuwendo okubeera kyali He's the one entitled to tell her you oyo are beautiful. yalina obusobozi obuyinza okumugamba nti oli mulungi Somebody shout yeah. amba ye The man said 20 minutes. musajja n'agamba There is 5 minutes remaining. Everybody stand on your feet. baŋŋambye 2 esigaddeyo We have 5 to go home. mulina okudda eka Hallelujah. aleluya We have to go home. tulina okudda eka Don't forget that. ekyo temukyerabira